bino tobireka mubulamu bwo tozibya lunaku tozibya luki lunaku otatunuddeko mu Qur'an oba eri ku ssimu oba Qur'an ogiyina mu book form tozibya lunaku otunuddeko muki mu Qur'an al-Karim namba bbiri namba meka bbiri mu bigobe ebitonde ebyo wekuumire ku wudu wudu ereeta obukuumi bw'abamalaika n'okuba nti omuntu ayingira mu bakorana mu mikwano gy'abamalaika namba satu namba meka namba satu ng'oli mufumbo ng'oli wano sebakane bange fuba nnyo wetetenkanyenga okwegatta ne mukyalawo mbisinga okunyiiza ebitonde ebyo z'ensonga z'okwesuuba kubanga ate nabyo mbyesinga okuba nga bikozesa abakyala kwe kuba nti bisuuba abaki abakyala tisokale bange salaamu aleikum gande okwekumira kuki kuwudu ekiyala Qur'an tuifenna oba oli mufumbo ibaada eyo gikolenga ibaada ddala ikhilas banayo manye nti nfuna empeera mumaaso gani nisaukum harthun lakum faatu harthakum anna shiitum allah yagamba nti waqaddimu lianfusikum mumanye nti kyemukola ekyo tomu empeera mumaaso gani sheitaani teyagalangako omuntu kubeera musanyufu kikolere ddala tifedna nosanyuka osanyuka okubeera akakule kubanga ate nazo zetaba nti abantu bonna we bakyankana abafumbo ekitoka okuvaawo kuba kwegatta mbadde mukyegatta yaŋŋamba dde akooye wemugamba kate ng'akoowa nnyo kati ezo sunna temuzireka ate woba ogisomedde mu nyumba Qur'an al karim masha allah ayat zetwogeddeko khawatimi albaqara zezitandika nti lillahi ma fi ssamawaati wama fi lard omwadamu tazisomera mu nyumba ye okugjako nga yafiru shaitaanu min kujao nga shaitaani eddukamu